Abooluganda, njagala nze kubulira njiri y'amazima ne bwe ndiva mu nsi gye muli nzijukirako. Kibi nnyo okuba nga tajeti yo mmotoka, mwenge na bakazi. Ya ekisudde abaana b'omu Central wano biri ebintu bisatu: emmotoka, omwenge n'abakazi. Abayindi bajja wano n'afuna obusente bwa buswazzi ne batandika n'okukola amakolero. Naye omwana w'omu Central wano wenzaaliddwa era wenkulidde ayagala sente za bintu bisatu byokka: abakazi abalungi abeeru, era bannyinaffe bali mu kwerwanako, bagudde mu jiiki. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazze. Naye nga kyomunoonyako okyerusa otya? Oli agenda okulaba nga bamuyitako naga nti owange omuntu kakwate ku kizigo. Ogenda olaba nga enyindo njeru nga ettama liddugavu, naga nti ekyali process by process, kigenda mpola mpola. Ogenda olaba nga obugere bulinga obwenkima, nga obugalo bulinga obwenkobwe, sibikwatagana. Naye abakyala muli bazira, omuntu aguma n'atambula n'omukono ogutafaanana, naye nga alwana ki? Alwana kudda ku mudaala gw'abafunye sente. Baagala mweru. Ekisiibo kino kinaaba kirungi ndowooza. Kisiibo kirungi, sente bwe zikugwako obanga ebizigo bikozesa bya layisi, wadde obadde wa mamba ofuuka walugava ofuna namakula. Ate ennaku zino n'abasajja nabo beeteeka katale, beeyerusa. Waliyo abakazi abakikutte abaagala abavubuka abalina emifumbi ng'ate beeru. Osanga omuvubuka ng'atangaala ng'alinga enaakani egundi. Oli abadde anyumiza nti abakazi abaganda batuma abantu n'osigala nga tokitegedde. Nagamba ngambira gundi andeetere enankani agiteeke ku gundi. Kati mwe mulina okuyiiya, maama ayagala ki? Ani ye omutuufu gwakutumye? Ngambira gundi nti egundi eyo agireete andeetere enankani agiteeke ku gundi ngisangewo. Okitegedde? Naye basebo ne banyabo, tuddeyo ku mulamwa. Okwolesebwako okuli kutya? Naawe olina ekiwala kyokolerera. Okwolesebwako okuli kutya? Ofiira ku mmotoka wadde nnyoka asula mu kasiisira. Okwolesebwa kusukka ku ggwe. Maama we asobola okuba nga yalemererwa, naye yazaala mukyusa nsi. Ogenda kuba ne visioni. Visioni yegenda okuzimbira maama wo. Visioni yegenda okweyagaza maama wo. Maama wo asobola okuba nga teyagula wadde akagaali, naye kati nga mmotoka yemutwala mu ddwaliro nga yiyo, mmotoka yemutwala mu mpate. Bw'aba alambula banne agendera mu mmotoka ya mwana, ye takyavuga, tebasobola namuwa permit. But where is your vision? Mu kifo ky'okulowooza ku nnyoko, olowooza ku bakazi abataakuzaala, abakuwa amabeere agatana na mugaso. Nze ne bwe munaaseka sigenda kuseka. Ya emmotoka zigwawo, ebintu bigwawo, dakiika bbiri nga naawe okaddi wamma nakukongereko. Abakazi bakyuka, omwana akasuse bomu wali eri nangani ne emmotoka zigwawo nangani nakana okwogera abakazi bakyuka ane naawe era obereredde okubakyusa. Okukyuka kuli sayidi zonna. Ekiba kibi okubeera n'omubeezi atamatira. Iwo kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kkiriza bw'oba ofunye omubeezi akabina ke kamala. Entumbwe ze zimala, amaaso ge gamala. Muleme maka gamwe gafuula ddwaniro, abantu bagula obudomola, mirandira, biki. Waliwo eyagamba nti singa eddagala ly'okugema covid baali bagambye nti ate enhansingamuugo, singa lyaggwawo dda. Ate namwe ne mufuuka ng'ensolo, muyombamu bibiri n'owekasuka wabweru, tomalaako. Nabagamba omusajja amalako yasobola okuzimbira abaana bo, omusajja amalako yasobola okufaayo n'alaba emyaka mingi mu maaso.